kaberebere tuli kaberebere gye bayita kaberebere tuli mu Mbarara tugenda Isingiro. Abatulaba tuli kaberebere waliwo gwe bayita okuwa ku fulaga, waliwo gwe bayita okuwa ku fulaga student. Yewangulidde fulaga student. Tuli kaberebere, abaana be kaberebere mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abeeyisi omwana wanise ekipande agamba I choose to fight now because I don't want my children to hold me accountable for the folding my hands and the nation. Ekipande mukirabe omwana agambe I choose to fight now because I don't want my children to hold me accountable for the folding my hands as the nation goes to the dogs. Kigenze wala naye ebigambo birungi nnyo ebiriko. Nize kaberebere wezinire mwana w'embogo wano wali bambogo bokka n'abasiraamu ate ab'embogo nga banyankole, ate ab'embogo nga banyankole, ab'embogo agambye omwana w'ekipande ono, omwana w'ekipande kyawanisa agambye nsazeewo okulwana kati kubanga saagala baana bange bambalirire oba bandowooleze nti nalemererwa nazinga mikono gyange ng'ensi yange goes to the dogs ng'egenda mu mbwa protest vote. Ekipande kiriko message ennungi, kiriko message nnungi. Agambye asazeewo alwane kati kubanga tayagala abaana be bamunenye nti yazinga buzinzi mikono ng'eggwanga lyabwe ligenda mu mikono gy'embwa. Wano bayitawo kaberebere, bino bye bibanyiza abeerushere. Kino kye mwabadde muyina okukola we muba temuwagira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, mwalirese abamuwagira ne bajja. Abaana be kaberebere mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oyo ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwebale nnyo abaana be kaberebere, ebirabo bifuuse ebirabo. Mami jangu kino kigenda mu kalo. Ebirabo nga bino mami alina okubiresiivinga. Abagamba musirike surprise, musirike mbawe surprise. Mwali muno olugambo luli ku president amuloopye eyo
amulopyeyo nti mami mwali muno ogenda wulira enduulu eno famire eyagalwa newabasuubi najjayo bujja mutwe enduulu evuga maama nnyabo newabasuubi najjayo bujja mami weddireyo newabasuubi waliwo famire eziri favored nga mukama yaziwa naye eno famire mukama yagiwa mami ajjeyo bujja mutwe sibagambye ete enduulu egenda vuga sibagambye babawadde ekibbo ekigenda mu akalo naye nga kigenda mu kalo erinnya Buganda Ronald Mugenyi oli ku Geto TV baganda baffe abatulabira ku JB Muwonge mbalamusizaako mwebale nnyo okubeerayo olunaku olwajjo baganda bange nange nawonedde watono okutugumbulwa saako n'okutwalibwa ab'ebitongole by'okwerinda nabadde nva ku restaurant kulya nagenza okutuuka nga kaboda kapaakingawo bwe kati nendaba ng'embeera we nasuze si nnungi ne ŋŋamba wa boda weeyongereyo sikamu era we boda bwatyo n'asikamu ne tweyongerayo munnange okutuuka ku ssimu nga ndaba message eziriko muganda wange si nnungi nga baganda baffe babasazeeko munange awo we nawonedde Bobby, I need your help please. Our next president enamba y'essimu n'agiteekako enamba y'essimu n'agiteekako kati nno yateeka okuba atulugunyizibwa ono bamuyise ow'ekaberebere. Mbadde kunyumiza muganda wange gye nasuze saasobodde ku charginga yadde power bank era ku hoteri awo tubadde tusujenze wa president weefunyemu akaberebere akakyagingako naye era tezijjudde. Ebintu byange nabirese mu lodge we nabadde mpangisizza saasobodde munnange kubikimayo olw'embeera eyabaddewo. Embeera eriwo tetumanyi oba leero nze mpona oba leero nze ntwalibwa oba ani addako enkeera kubanga ekigendera ky'abasajja bano munange kyakutukwata ffenna kutumalawo naye wallahi bilahi tallahi mbalayirira Kyagulanyi ne bw'otwala ttiimu ye olunaku olwaleero enkeera n'omugamba simbula ogende e Masaka simbula ogende e Mityana bonna bajja kuddawo akola nga nze waali akola nga Edi Muto waali akola nga Dani Magic waali akola nga Sabulo w'omukisa waali akola nga babodegaadi weebali basobola okuddamu ne bakola. Tuliko aberebere tugenda Isingiro abaana b'Isingiro His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ajja we twali ku luguudo lwa Ssemutoka Peeka Masuuliita waliwo era abamu ku baana abavubuka be baawa t-shirt z'NRM ne batandika otukanyugamu amayinja. Nsuubira embeera eyo mwagiraba tetukomyako ebyabaddewo olunaku olwajjo mwabirabye abaakubiddwa emiggo ababadde bakutte amayinja n'emiggo nga tebalina kubeera na His Excellency Kyagulanyi Ssentamu waali ate munange be baprotectinga ate abaakubiddwa ne bayisibwa bubi ate be baakutte ne basibibwa olunaku olwajjo. Mu baana abaakutte era muwendo ogwo guweza abiri mulimu n'abo be baakwata ekiro nga batimba ebipande bya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu era ne bakwata n'obutambi nga mulimu deputy mayor ne mayor ow'Erushere nga bayuza ebifaananyi bya Kyagulanyi bye beekwata era nga tebatya teri ayinza banyigako kyokka guno guba musango. Abantu bano ejjoogo n'akamanyiro ne provocation eyawaggulu nga bamanyi balina obuyinza n'emmundu bagenda ku venue ekazo ewabadde walina okubeera venue ya Kyagulanyi ne batimbawo ebipande bya Museveni ate ng'okikwatako lutalo bakutugumbula ne bakukwasa poliisi. Abaana abatukubye emiggo abakubye abawagizi ba Kyagulanyi emiggo n'amayinja babadde bakuumibwa poliisi naddala eya Mukiibi nga n'abamu abakutte emiggo abakuba munnange balinako ne bupisito mu kiwato. Naye mu byonna ababadde balina ovunaanibwa si be bavunaaniddwa wabula abawagizi ba Kyagulanyi be bavunaaniddwa ne bakwatwa kati bali mu nkomyo. Mu bulamu ne mu mateeka g'akakiiko k'ebyokulonda mu kitundu omugenda okubeera kandideeti oyo temukkirizibwamu bawagizi ba kandideeti mulala naye abaana b'Erushere
babadde mu kibuga wakati nga beetala ne t-shirt za Museveni bayise ebipande bayise ebivulu bakutte enkoni n'amayinja we bakuba abawagizi ba Kyagulanyi munange bo tebalina musango era Simon Mujenyi byabakama tasobola kubaako kyakyogerako kubanga omulimu gwe guyinza okugenda ne guyitaawo. Wulira impunity eri mu ggwanga Uganda. Abantu bano balina ekigendererwa nti wetujja Embalala basibireyo 10, wetugenda Lushere basibireyo 2, erira basibireyo 10, bakendeeze amaanyi ga His Excellency oba Kyagulanyi Ssentamu ng'abantu be baggwera makomera kubanga ku mulundi guli bwe babakwata ekalangala omulundi gumu kyabakuba kati bazze kukwata mpola mpola naye embalayirira. Kyagulanyi tali yekka. Kyagulanyi tali yekka ali ne bannayuganda. Bannayuganda temugenda kubamalawo. Tukitegedde era tukimanyi bulungi nti ffenna mwagala kutukwata mutuggalire naye era amaanyi gajja kuddawo. Mwali mulowooza nti Edi Mutwe bw'anaakwatibwa n'asibibwa n'akireewo n'abalala nti Kyagulanyi anaatambula asigadde atambula nga bwe kyali era nga bwe kyayina okuba. Waiswa Bufumbiro bwe yakwatibwa n'asibibwa abakola obwemusi bakyabukola era butambula bulungi era bannayuganda message ne bagifuna. You cannot kill all people at once. Kubanga abantu bagenda kwogera bagenda sigala bakyayogera. Baganda baffe mwabakutte mwabasibye ababakubye emiggo n'amayinja nga bambadde n'akalambe nti bo b'enyale teri yabakutteko era balya butaala naye be baakubye abakoseddwa ate be baakubye be baasibye be bakwatibwa. Bannayuganda balaba obukyayi bwe mwongera okusiga eri bannayuganda bungi, mwongera okwekyaya eri bannayuganda, mwongera okusiga obukyayi, mwongera okwekyaya n'okusiga obukyayi n'okukola lipooti eri bakolebwako ng'akaseera katuuse. Baganda bange mwetereeze. Nalabye abasajja abakulu bali myaka 67 nga bali mu Pajero Land Cruiser emu Lushere. Munanga ate nga be bakomandi nga be bagaba ssente bambadde t-shirt z'NRM be bagaba ssente bakomandi nga ku booyo. Meya wa Lushere yabadde omu kubakutte enkoni nga bakuba abaana. RDC yabaddewo. Deputy Meya wa Lushere yalabiddwako ng'ayuzaayiza ebifaananyi bya Kyagulanyi. Teri ayinza bagambako kubanga bawagizi bannakyemalira balowooza kye kisaanidde okukolebwa. Naye nga mujjukire eggwanga lino ffenna tuli omu. Wabula abantu b'e Lushere abasinga obungi babadde bawagizi era twagenze okumaliriza nga bali mu kkubo batuwerekera. Abangi batiisiddwa nga bali ku mabalaza ku mbalaza z'amaduuka naye nga batuwuubirako balaga nti ddala bali wamu naffe era ng'endulu bagikuba. Ababodaboda baweereddwa ssente nti tebajja kulaala eya Kyagulanyi. Ekyamazima tebazze basigadde ku booda zaabwe.